Gabantu mugwanga bakungende masinza genja olo kusinza mukama ngabajukira muzikira kamka mwa Yesu Kristo. Olunako olugulu bwa batumu fu mitundu yebusoga. Basize okusabira wamo. Basize bwo mukitundu kino banja betye mukisaba kuno. Batu kide mitibwa ndinga basinga bajide kubigere. Okosa kone kuboda boda yabalidwa ko. Ngabe bwala bwala. Be bajide kubigere. Okusaba kuno kwata sino kuyimba nyimba. Ezini za Katonda. Yabadde abulira ku lunaku luno. Omusumba w'ekkanisa y'olukuba Resurrection Center Apostle Julius Kirya yategeeza ng'olunaku luno yalukopa ku Pastor Wilson Bugembe. Era twongera okwebasa Katonda ku lw'abantu abwe. Pastor Wilson Bugembe era ye vision bearer w'ekintu kino. He is the one who has the okwolesebwa. Ono era yategeeza nti mu kuyita mu lunaku nga luno olw'abasere avubuka bangi bajja okusobola okukisibwa by'omwoyo. I believe as we end this thing, and the time that we are going to take, transformation. We are going to have okuchusi kwa manye. Yes, we are. Yeah, atwala polisi jinja Felix Mugize. Yasimye nyo enkole ni yekanisi yokuteka olunaku nga luno. Lwagamba tuliyamba okwanguya ku mulimu gwa polisi kubanga lugatavuka bangi. Bwe batyo ne bakyusibwa. It has converged youth. Era elese wamu abavubuka. Preaching and trying to transform them into what you want as a police officer. Okubabulira enjiri n'okubakyusa ngaba police abagala ababuka okubeera. I just feel great. Ono wabula era akubiriza avubuka okulekeraawo okuliringa lwobula benyigira mu bintu ebyokulakulana bajemu ssente basere bwe wadde ku bujulizi ku kyenvudde waabwe. Nali nimba abantu data abadokita aba witch doctor. Little did I know I was messing up with my life. Muno kuba mujinja. Lubade nnaku lusofu nnyo kuba. Chikulu nnyo ba serebo kubanga bajja nabo ne babako ne basinzaako. Era ne tumanya tuli ebigambo bibavamu. Tuba uli abayimba buyimbi kizunyo kulya serebo nga yogera ebigambo ebizimba. Mukwogera kwe meya wejinja alhaji basolekeza la simyo mulimo. But nadini gwoko lukuchuse mitima. Nemi yoji abantu. Mulimo gwoko gulira abantu. Mwaba wa isubi. Vega Ivan, you have sucked the green of Rob Gedde TV 1.